We are back in the system. Mupati B twakoma nga abaana bano nga bwatuwulidde maama muto basista maama nga alumiriza nti no kituufu ne sista we byonna byonna bye baayogera babiwulira. But before we go in part B, as usual, ngenda sooka mbakimireko nti mugamba mutya bapaapa, mugamba mutya bataayi, mugamba mutya. Waliwo lwenzi gyawo nga nyizeemuko because mba mpulira nga ndowooza tetukola kimala. Abantu bano tetubalaga busungu. Olowooza singa abakenya baetuulako, singa musajja yatuuka n'atondooka n'agamba etteeka eryo taligenda disaining, abantu bano banange population nnene. Abasirikale ba Uganda tebawera na bukadde bumeka? Tuli bukadde basi, tugenda bukadde asatu bumeka? Bantu bataano ku musirikale omu, ngamba nti bataano ku musirikale omu nga tumutwalira ebyokulya tutereze embeera yaabwe. Nga wano nkuba abantu omulo ngamba abasirikale batono nnyo, kati abantu bataano ku musirikale omu at least nga tumuyamba nga tumuwayo 12,000. Mulowooza abantu abo tebaterera embeera yaabwe? Ne babeera bulungi ngamba, ne babeera ku saidi yaffe. Sijja batandika na mmundu musanvu zokka. Mmundu musanvu. Anange sijja batandika na mmundu musanvu zokka. Kakati engeri gye batandika na mmundu musanvu, tubaleke bakalakata ekintu kyabwe, tetubalina. Wamba mukalakata tetubanze, sibalinako kye njogera. Era muzeeyi tukwagala nnyo, kalakata munnange. N'abasirikale nabo tubagala nnyo, so mukalakata ekintu kyammwe, ffe tetubalinako buzibu. Obako ng'olina ky'oyagala okwogera naye ng'owulira omutima gw'okugamba owaayo. Sajja bali abekireka bali ate nagendayo bantwalayo nga ne bandaga engeri gye banyigamu abantu, okuva lwe banzijja wano ne bantwala eri mu batujju. Nga sajja namwe mwankole akanga saba ne muntwala ne mundaga engeri gye mwali munyigamu ekisajja ssebo, sajja ne mukinyiga nga ndaba sajja banyigira abantu wali ekkololo bannaye. Banyiga ekisajja ekyagamba ngu kyekyatta mbasibanye ADF ekyatta abaana anange tubuuka sajja kya boda nakisanga nekiraja nassebo. Omala olabye ne mbagana bagambira omuganda wange sikyalina kyensobola kwogera kati nfuusa wa gavumenti. Ndisaidi ya mwe sina awala afando wange mbatumiddeko nnyo CPS. I love you so much. Banange OCCID Old Kampala, I love you so much. OC omuchara wa muchara OCCID Kawempe division, I love you so much. Atananga sirika abo basirikale bange baagala nnyo abaabo. Then ekireka waliyo odong waliwo then OCCID Chambogo University nkwagala nnyo, nkwagala ddala. N'ebifaananyi byange bwewekubya nange wabiriambo binsindikira tobinsindikiranga naye kati kankwakwogere ku kamera wangamba nagamba nja kukulangira ku kamera. Otherwise mbagala nnyo abasirikale mwenna whoever endures to protect this country, mbagala nnyo n'abasirikale mwenna bali e Somalia. Those soldiers, they pass away a lot, they sacrifice their happiness. Bawaye ssanyu lyabwe, ne bawaye abakyala, ne bawaye family, naye ne bagamba nno they have gone to protect our borders. You deserve respect. Abasirikale mbagala nnyo, mbagalira ddala. Abasirikale bali Somalia munjagala nnyo. Messages sibola kusibya lunaku nga sifunye at least messages nga ssatu ez'abasirikale abali Somalia. Yakuba complain ebanene nnyo abasirikale abali e Somalia bagamba abakazi abali eno bababba nnyo. In fact nakafuna complaints nga ssatu. Waliwo n'omusirikale gwe nagenda omukyala n'emusanga ebyematugga. But they have complaints. Abasirikale abali e Somalia bababba nnyo abakyala bebaleka e Uganda. So naye nga mbatumiddeko nnyininyini, mumanyi n'okumpa gurupu nga mutuddaawo, naye nga mwampita nzijeeyo. Nzije ndabe mbalambuleko e Somalia naye nkya okujja eyo ssebo, nzijeeyo ssebo, ne bampambirawo ne bampa uniform.
Nojo kujia yone wampa ambira yone wampa uniform. Na yone mwachili mwumpa ya major. Mbira nga major. Na ye, nja kujambala ambule kwa mwangamba. Everything is on you. Nijambala ambule kwa kwa mwukambi. But I will come there in Somalia. Ondelo wakubwa ntia yo nyonyonyonyonyo. Kujia yo Somalia. But I love you so much. Our sirikale, you guys, you are doing a great job to protect our country. Yaman, yaman, yaman. Na tuko mye omu party binga we nabagamba. Tugenda kuulira kusaidia ya mama. Ebyogerwa kubawe dala bitufu dala kitu nenze simanyira kumanya kubanga abana we batuko okuberanga bakozesebwa ebintu ne bakomba okutuka kwaje ne batuko kubera kumbere we nenga gwochali mu makoto de era nawe no tuko kakasano kitufu bawe yagule ebyokolera kitufu nayo ko bichi nera ngoli mu makoto de guys bina byokuwaza mbo sina jendaga simanyi ne bwena agenda wa you guys bana kugamba mboli mutimbo we waku wado wa wewe atugenda mu audio yo mchalo uno bwati bwa part B mama bwe mubuza ye bikwata dala bawe akakasa bawe ya gule byokola mama bwati bwe yankonfirminga na akakasa dala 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 bawe aina biyagula ebyawaka. Halo. Mwasuzo tema. Halo. Mwasuzo tena nyao. Burundi sasa sasa. Burundi nyao. Ha, bade njagala kuogera kwa naye naye ndozo limu bantu, oba oli mu bantu. Nada sasa. Kakati mukwano zamanya bantu maruka kandi. Wasikwa. Ah, muwalao. Mukuru ne sister wo. Bei bantu ukiride nga bagala buyambe bwange ne bampe namba yo. Esebo. Kubi omwana wo kubanga mulwadde. Esebo. Abaana bo in fact abaana bo so yekka nayo ye yantu ukiride omukulu. Ne sister wo gyali mutowo. Nyabere ebintu byonna bye banyinyonyodde okuva mu ntandikwa. Ne meeting eyabaddewo eyekika mwatudde bula byonna byonna. Naye nze mbagamba nno kansooke njogereko ne maama. Kansonga omuntu gwe balumiriza bbaawo. Ate gwo gyobeera. Kati teriyo omuntu asobola mmutegeera kusinga gwe. Kwe kugagala okubuuza nga sina kiki biki ekyaliwo exactly oba kiki ekiriwo mu makaago. Kati ekiriwo kubeera ebintu bino byadda. Era njagala obintandikire gye byatandikira because bangambye tata yagwanga biki biki kubanga twa oba mwaka kuba mwaka angulira bidde kati nasooka agenda na nagwala amatu gano ye kennyini and bao tata abaana hane gagavaamu amasida kakati olwagira nkonzo obakisinga era bwagira bwateekamu eddagala bwateekamu eddagala ekyo nekikoma n'agenda akwatibwa ekifuba ekifuba nga bwakolola nga ali munga oli mu nyumba nga mali munyumba ogamba oba bannange kikino kati awo olwagira konza yi ekifuba kino kyekitawona eki ne mugamba owaayi tugendeko mu ddwaliro kyava ngamba ekifuba ekyange kyesonyiwe namugamba bale ekifuba gw'omuntu akolola bwotyo onoolebuuka amawuggwe leka tugendeko mu ddwaliro ne mujeera nga bwetuyomba olw'ekifuba ekyo kati olwagira munnange ng'akola ki olwagira nga mugira ku mpaka nga mutwala emulago nga batusindika okukebera simanya amawuggwe ekikolondolwa ebiki kati olwagira nga bennanga nga dokita atugamba nti atugamba nti alina tibbi atandika eddagala lya tibbi ng'atandika eddagala lya tibbi era ku mpaka kwakwereega nga bwagamaze n'ebiragala byo byosibyagala lwakuba gwe tokimanyiakubagwetumanyira kinuma biki kanzira kyekikuluma kikera kyekino ekifuba ekyo kaakati waayitawo ndoozi oba gwali omwezi gumu kati ng'afuna olumba olumukuba olumukuba okusooka ng'apaapaala nnyo bannange ekiro ssaawa munaana kwanza ye
tuguzi jange bachifuwa tulu lorongo rumu uba rujudewa kakati ndasiri kakati mwenwa mba na teri na denguru mwenya denguru konzo wai kakati abayambi abari ya warajia haramu waluwe yampa kudagala na ngambari muwa alinave wala tere de tiye dori ya liye nga mbafu na ngambari kwa sile chitanda wanava atideja kumacha alinave kose kari kwa nari muwa ya gano dina hawa na mbaga mne na kudagala rino mne yudugura kwa tumidu na nambani zeri sili na hawa kose kari sebo kose kakati kuna ngembandi yao kose kuna kakati nga echiro elani nga bucha nga echiro elani nga rumu damu kati echiro weru wa mkuba nga wongkubila muganda we waliwo muganda we nga yali abera buroba nga mkubila konze mulamu ono mna munange bwechiti ne bwechiti muganda we chile echo nga atambula jia muganda we chile chivu ya janga ya ya musangali yao katana natiri ira nga mkuba munange uyu bwechiti nga tube ilao wagendo kera kumachanga atiri de nenda wakati ya arana amanyi gira yori gira nga yambara ngo yose nga kumurimu kakati wa wajira nga waita wondo zenaku nga biri ngera luda munga rumu ya uwe ruamu kuba nga mkubi la nina ko nina muzara konze mama nidi munda nge ene wechiti nebo wechiti na hiyo munda nge wechiti nebo wechiti echira echo nina yadda munda nga amba wabulanze todanga mwoku nkubila esimu yechiro nazara wo mama wo mwuru nyazara wange mama we todanga mwoku nkubila wabula esimu yechiro esimu yechiro zentie mwuru omutima sima nyiri na mwagra maneda mama anti tunaye mutabani wo kwa mwuru kuba kubila mwuru ya yeyo kwaza mwuru kubila kusimu ya mwuru takwa ata njitika kota kula chitakwa ata kwa yevu wabu kubila nange nga sija testimo nga ngoma na mtu walinga mtu wangu walinga bwapapala paka bwakakana nga ye sika nga ye abange nsingo obanga ki nga lumu sika nga lumu sika kakati orwagira ebe echo charwa uja kakati orwagira meza mne kwa kusimila muganda we muganda we nagamba hey kare nja kujencha kumacha kwanza kare munange muganda we kumacha kwe yajia nga akora chi so babi vame jirake sa mnyumba so za mgada ya ina pichi nga mteka kuti mbage nda sima nige gara ga kakati mbage nda yako mao kati wako mao nga mbuza mla mkonze mla mwe ye mula ze mnange kumu mtu baga ndi chechi muruma na ngamba aja kuburira konze wa na mburira kiye konze kari mla mbo ya genda nga mbuza mwani konze wa ye kituma kiche shiragize kwa ye ngo ya gara nyo kumanya bono manyo koroti kakati wajira kasi he kwa ze mwuzo wato waga nyo kumbu ya katiri kwa sabara mu janja wa nafra hii nao una hee sasi kwa ranga chukuru nga siri kati watubela wedi na kubiri e ranga lumu dawa kati wa muda mkwa ya hiyo atubali jivage nzo kujanja wa atika tete umo satiri kwa mwuda mwena zira mumbo kubira kwa ya mwena mkubira kwa ye kare nga agenda kumulimu bwe agenda kumulimu mbandi yao sawa ndoza nga oba mukaga umusavu awo nga ba munde etidenga lumukubidele kumulimu kumulimu mbulumu wanude kumoto kwa wangusu nga ba munde etidenga waka nga ba munde etidenga waka empala azipanie muye na yesikide fide azizi mesesemi yao katuwe ya mali vizerio doa rio wa mtuka bwone batambula nivagenda mbodo amaliriza kakati wajiranga omwani kasaya kerela na denguru wati ilawi ya tira na denguru nga agenda naba ya malo kunaba nga chusa ngo ye nga atambula ye gendela kumulimu nemu gamba mtu kwa kulese waneno chichichichi kwenye mbola bamba dechi na agenda kakati mne na kamu ita nabo bali kumulimu bagi nukulaba mtu kubale senti mbade vichi bagi nukulaba ata akozeche akumiyo akumiyo mudachika kakati nga wali tawele na kati orwali dwali rumu ekirate ekyo natya nnyo era natya zali kiro sawa munana omusanvu twebase kakati orwagira
nga era nga atalina omuntu yera sente banga leeta ngalinga alina kyakayana nakyo ngalinga nga kati balina kyakayana nga kakati munange kabwekati nasiwanisukawe ndi okutunula bwendi nekiryoka kimuwanula okuva mu kate mutaka ku mulyango nga wekyawuza kuti nga kimuzingidde namugundi mu bed covered yali yepaka ku mulyango kakati mba nkyaliyawo nange enkuddeyo mugundi empewo kyeva jjo ebwera empewo oba nebwera ejanga bwe nange ne munyumba nempitamu nempulira nga empiseemu mba nkyaliyawo nvuddeyo kunsa je empewo eno ettaala y'ebweru neryoka ekuba mba nkyali awo nkyalobye neyomuddiiro balubuyobye naye nekuba wetta onze leero nno luno kakati olwaki afune nembeerawo nenyanguwa nenkoleza mangu ekyala kubanga ettaala neshuti nalisizanga kunteresonga nga mmanyi luyinza omukuba ngaate tekuli maki masannyalaze nenkoleza mangu ettaala kati nelumugirira awo ku mulyango nale nga bwentudde mu ntebe bweti naye nga entebe mpiseemu nkankana neerikiridde embuyaga naye nga nyingi ebweru oluvannyuma embuyaga neebula omulundi ogu gumu naye ng'amataala ageewaage gonna geegakubye banneyiba agaabwe ageebweru tegakoze eki tegakubye kubanga waliwo banneyiba ngaera ku makyambuuza ku banneyiba kuza empewo embuyaga kubeyagakunye empewo mwagiwulidde ebweru embuyaga bikiriki naye kati olozenga nabikumira mu nnyumba erimu kananga entunula butunuzi taka bwe lumuta nasuba ate olubaza akamutandika namukwata kati oluvannyuma okunyonya maama nebagamba todda mukukolaki kumukwatako gwe muleke lumukoleki lumukoleki bwe kimuta nga kimuta ngaakolaki ngaalyoka agira byanya kikali kakati munnange newabaawo era mpa amagezi sagamu gwe nanyonyola bwana jangu obawo nkutwaleko era obwekizibu ekiti tugenda kati munne bwe twagenda kati ng'oli atugamba simanya alina ekigundi yagula simanya amayembe simanyibikinti ye kakati bwe yagula amayembe ebyobugagga obanga galyamga yenga byabugagga naye nga gebamuwera nga si malungi kati naye nga gubawo yali agaggawadde ate wa yali tagaggawadde kakuba ng'oli yagamba baamuwa mabi nti kuba oli yagamba baamuwa mabi aga sente simanya ate bakuba naye kirala kakati tannawaayo baayagala kati olombw ate yali awaddeyo nti ye yasooka kunzi kati obanze weyalaba nti oba nnemereddwa kati omusigwe kuwaayo enda yange yonna ngaakati mubwati bweyakola ki bweyakola mudde lwa mugasi wa entayeyange yo buli mwana gwembakozeeki bembanzadde kati munne olwagirabyo ebyabaawo nnyo ebyo kati waliwo weyagendera ne muganda we nakolakindi munnyonnyola muganda we najja nga munyonyola ku lwamukubyera oba empewo gana erajja era naamutwala ne baddayo obabyemama gye baalaga baja ne mbagamba bannaayo naye kukola munwali kuba nse mujjanjabi nange obujjanjabi muntwale bannaayo gye mulaga manye ono ekikola ki nange ekimuluma owaane raddamu nanga n'agamba woba oyagala nnyo okutugoberera okujja okumanya jjira ku mukululo oze kale kisebo ne balinya pikya bakulaki ne bagenda we bagenda ne bakomawo ne mbuuza mulamu onze mulamu oyo kyekimuluma gwemuti oye batugambye mbu nsimbu mbu baamuloga ensimbu ku mulimu yabuuka ettaka osobe waliwo omwana ow'ensimbu gwe baziika gwe bayolako ettaka ne balireeta lyolimutega ku mulimu kati naalimuka kati neemukwata onzewo nti ye onze kale munnange kati ate awoze nange we nnatambulya ate ne baŋŋamba birala olwagira nembeera awo kati ŋŋamba nkoze ntya ngaera nga ndi wakala ntidde sigamba nti oba nkola konze nkoze ntya byonna nembiyitiramu bamaama nembagamba maama ye tukoze tutya tukoze tutya konze maama wabula simanyi kubanga bakinebwenki ye bati bwe baŋŋambye niwe baagira munnange olwokuba nange naawaka nga mu nju ntyamu welumukubaa akola ki ati bwe nakubira nnyina bwati bwe yayigiramu
kwanza kasoke nekeka awe nabi kwa atane kuna chile sila waka no ba muko ya waka wane wangisi no ba kumale emia kanga musambu munana banyandi miaka musambu wa waka natura we miaka musambu ilanga ni mama na rongoro ati ngoro boe bandiko weba janja banze kubange ila yenga yeria yejize funze kati muna iba wanga wibanzi janja banga wibanzi janja banga wibanzi janja ba mwenye biyali bita nsoku kuba aha biyali sari nkuba wuna nga mwagaba tuwe bijo ba ngoku kwa zese bichewe wewe bichyo kati muna yoro ajira gakola chi nga ngantele ila kare ngantele ilao ngantele ilao nga viku watamu mama kati tuwa ituli yao ngantele demu ha nevi kuata mama kakati ne mama na yene tujira aji oloze nari fedo ngantani soku iya kusente ni mari makucharo wengi sawo mwengi kukulachi oru mama ne tinange na itani kwa kujira atenga anji nzijanjaba mama nga yesi nge mu mama kati mama na atereira mama voya atereira nevi kuata mabidi kati ndozo kusinke vila na inga wikiri lanti wa mama uroku mama nyinti mama ye manyi gange mama ye manyi gange la ye muwa wa magezi wange haino mmuko lachi mwiki okumufunza funzo okumunafuya katindo zate oro mama ya gagendo oku vigila mama atoro mama wato walo kwa tuwa yetu mjianjari ya mkonga ba mjizeko kati wali wo mto wa foyo babili ya ate nilikuwa atani babili ye banangi kati netuda kubabili ye banangi netuda kubabili ye na ye rando zenu nga jari ranga tako la chinga tawewele ranga achaa tuliko ngore ya teni kukudane ngore ni wangama njagala habana vange yagamba yagala haba chi kwa wangeza agenu na ye njagala habana vange nazibunga sijabakuwa na wadawe kijabakuwa nango rwajira natubeerawo iranga sikedeteda natubeerawo katuwari tuli yao nga yere seyeka nchakula chinti yeto onda kakati chenga mbuza sebo weto onda chiku kakati soko tumulile soko mbulile chechari chikuruma mune damu nage anti bari vangira ya simbu enduwa deko mbadogo nga babu njira kumulimodo chini chukusanje kwaze sebo obulwadde obwonge nga ne bukuba ekiro kyonna n'ensimbu ekuba bwete nkusimbu mumwezi ekubamu omulundi gumwezi etuse munange baali banja biki biki deterede kati alumbi ataba taata ne maama era nga bumanyi nti alumbi abazadde nti yeeto ndakulaki akulaki nabonga ne bagamba bulesintu wangi alabika bambi yeetonze obonderedde ate bangambye gwe weewaggula n'ogenda n'otandika okwagala n'omusajja nga tebamanyi gwe weewaggula n'oddayo n'otandika okwagalana n'omusajja ate nga bo maama tebamanyi bannange maama nabo baalimbye seewaggula wamma yeetula era nadda n'okudda naagira nemugamba munnange jangu mubakadde obagambe era weegire okoleki nsobole okujja era najja bulungi n'agula ebintu byeyagula n'agulira batasi maama n'agamba n'ogamba simanyi oba ng'okumugira oluyombo olwaliwo nti oba ki nti amugulira embuzi okumugatta kubanga maama bamugamba kuba bajja awaka ne bayomberawo ne bavumira maama ne bavuma maama ne taata ye ne baganda be kati maa ni mama wabakade ni mamu gamba engeri jibajja ni bayombera waneno musare embuze imeji ya wewe kakati mama gwenga chicheche kuwa obuvumo okudda yomu maka uge walabira mwewe vyo nabiyo nane vituka no kuje wa mkutuke wa mkutugu nya vantu nga chicheche kuwa obuvumo ato okudda yomu kakati kale roli mtufo kumbuze chivuze echo kati eneke onda kale jeye tonda kakati vivira bazade ni baga amba simuna angera kale viko li wabatu ayizo kuba ya tere dekati hanti yo kutele ila sobole kutele ila ukuona na yenga vili muka nga wakakasi za tevili uo biari jo because already yali alimu baga ambambu nsimbu
na ye yenga tabikiriza yenga tabikiriza anti nga bagamba mbu nsimbu na ye mbu olwede tiyali valumbie ko pake wamwe nga muka kasasi nsimbu kakati nga otemula bawoko bulimba ne mugambo wa ebintu byali bitulumbye pake waka atago gamba nsimbu tetusobola kudda uwo kati no sebo era twali mugamba yagamba nedda ebyo byonna tewali ebyo byonna tewali era byonna byawo na byonna tewali kati bonde bwomala nodde mumaka nezezirayo munanga awaka kati bwe nadda awaka era netubeerawo netubeerawo era nemba nti era nga nsaddewo era abaana kuba nagera okutaba nali nzadde basatu era bwe nakomawo era nenzaala bameka basatu kati omukulu ono omuwala omukulu oyo eyakubidde eyo aba atuuse mu siniya firi oba siniya firi fasita awe lwamutandikira era bamutandika nengamba kati nga lumukubira ku ssomero bwe lwamukubira ku ssomero lumukubira nga ku ssomero we bampita bwe ngendayo bwe muleeta kose ye kakati nga nendabira ddala ng'enkuba ate gye lwamukubanga ng'ate ye yali eyakitaawe eyakitaawe emabega nga kose omuntu ono nga yannimba nti bwekiti ne bwekiti kati bizze mu baana kati ngenda munnange era okugira nti bino tugira omwana era nga bebatugamba konsa magenda okutambulira omwana okugira omwana nti bino bokutambulira ku mwana era nga bebatugamba era nebatugamba ate nno soono yekka bonna kuba yawaayo ndaayo yonna gwe yakulemererwa kati mama nga ate bakugambye ebintu ebyo ate ebiri mukozesa n'omwana wo era tubatuyawo ate kati ono ade nzizenga ate yono omukulu nga ye atereddeko kati ate nenamba biri amuddako akati ng'olaba kukeneka nga gwawo nga bwe bimukozesa kati olumu nangamba mama nti wangi neeraka ndi mu ngoye naye ngenda okusituka nandiwerere enkulu nazaalibwa konse tiye konse okirabye ennaku nga akoye mama nti nkyetegendereza ennaku ssatu olwasooka nayibukeera ndiwerere ngamba yo nasize mu lugoye ati kati ndiwerere nengamba wayi kandabe ka enkyera nja kwambala ntekiko ne jaketi ndabe era maama nagenda okuyimuka nga ndi bwerere era nezeera olwokusatu maama kati kwe kukikugamba maama nanze nkyetegereza ddala konze ntiye konze kale konze nno leero luno kati bwogamba taata waabwe agamba ki kaakati era simugasa wali nze kyemunyega kubanga awamu wembatambudde nga batamuleka muleke tonjega muleke tukaze tukakola ate banategera nti nno obwana awo oyina kyogira ajjakuba kakati maama nze ekibuuzo kyange kikyali nti awantu w'oli mu kulabira ebyo byonna byonna nga biri mu kubaana bo n'otambula ne kubasawo ne bagamba yawaayo endaayo kiki ekikyakukuumidde olwansonga bangambye n'okungamba no wali mu meetingi ne bakugamba sooka ove mu maka bwe n'olemerawo kiki mbuuza gwe kiki ekikyakati ssebo kati obuzibu obuliwo buli wendaga nengamba nti oba nenze wane kati nga balawe nakwata nabo nenzira awaka aba ayigganya bendi nabo aba amanyi be bakola ki buli wenkwata tobandiwantobandibwegatobakatikangende ewasenga era aba abayigganya kali nga bala butunda byawaka era abawaka ngakulaki ngabali olwokuba wewenalaze wendi nabaana ye olwokuba wembandaze wendi n'abaana kati
tawo kujja kuna manyito bafunye sene tumanne ufuna wado bampangi sente obanko nechi nchawanera ne wemba ngenze era kulanda ganti era era anyiganya andi kati go we wadde yoko abana bo ba bayite mu bulumi obulwansongo muwala nze yankubidde simyansi ndikide ne videos era ne njogera ne sister wo nga omwana ali mu maziga gwawo omwana akenenuka gwa omwana w'emyaka 19 naye alinga akaana akato ateno katikaleko naye era no ebintu bimuyonso tubere amubere bona bugunde ku kifuba alinga omuntu omukadde omukadde ayonka ayonka kugambye kugambye tata nkubuulire kati nnaatawo omulabako naye gwe nga a nga afuta ngebwati nga atambula ng'omuka naye nkati nga mu maka ng'ebyo byonna byonna obiraba biri ku baana bo ate atali omu atali babiri ate nga bakugambye bigenda genda bigoberera enda yonna ate kino kye bangambye nti no yabba olugoye n'adduka kitali kituufu bange taata nkubuulire bingi kubanga omwana oyo bwe yataamanga mujja ku ssomero ng'olumbe lumukuba wali ekiro kati nina waliwo muganda waffe bamuyita kato kakati obagira najja naŋŋamba baaba omwana ateko nze muninanga omwana wuuyo yasobedde omwana wuuyo nga kati tuba tuli awo nga ngenze mu fumbiro okukima egundi nsanga omwana nga alina mugazaawe dde kiki nga ye tamunyega ng'omwana ali awo yeegira nga tanyega kojjaawe nga tamunyega nga ali awo yeegira kakati obaagira munnaaye nga nkola ki nga kati nga omuganda wange katangamba oba genda kudduka oba omuletere ku kyokunywa ngaayagala ku kyakunywa so kakati ngangira wankola ki ntagira obusente bwenokera kusobera kale nga sina busente afulu ngezeeru waliwo kiza mutuzuto wange yagenda mugunzi namba kiza oyinamu oluku zaate kinemuletere ku kyokunywa obanga awulira kamonguzi ayagala ku kyakunywa so kati so oli kiza sirina baba siinaamu kati olagira munnaaye ngaanzirayo mu nyumba banzirayo mu nyumba nisiŋŋanya n'omwani ku mulyango kati tuba tuyisiŋŋanya nga ye afuluma bweru kati nga nyingira kati onga mpa nnusu lukumi ngende ndeeta ki ekyokunywa kati naye eddala ekyokunywa ekyokunywa kinaamala kaafunga ngamba atiza mulamuwona alazeewa kale nange sitegedde oba akuddewa kabatugira naafuluma ebweru kati nga neetuula bwetu mmanju ba neetuula emmanju ali mmanju mu bitooke kakati ali mmanju bitooke ke kati kyevangira ngende musanu nempaayo we ubundi ngende kati mugamba ye ssebo okola ki mu bitooke n'ekiro kino essaawa ennya ettaano musiira bitooke kozi osalira bitooke ekiro munaku osalira bitooke omwana mu nnyumba ali eri mulwadde wuli wali eri oli kojjawe yamuliko gwe ate ofulumye bufulumi omwana ali wali yeegalangira ofulumye bufulumi nti kubanga oli eno osalira bitooke ye bitooke bba obisalira era obisalira kiro kino essaawa zino ennya ettaano tebamuganze mpa ssente ŋŋenda ngulira omwana ekyokunywa buze siina ssente kyebamukwata mbataayi ne mujjamu wane eno musati kaali kansomi ttaano neŋŋenda ne ngulira omwana ekyokunywa nga ye ngaye mbw ali eri mu bitooke mbw asabye bitooke essaawa nnya ttaano kati simanyi oba kiki kye yali akolayo oba kiki kye yali akola kyokoba naamulese wali eri ate olw'okubba olw'okubba olugoye lwali lutya ati kaakati olwo wangi yakola ki bade network bade buzemu wakola ki yakumasha nakusenge mu buliri ntajja mu kisenge ekyabano abaana abato nasanga ono mutowoyo ono atafuyo omukulu mpa olugoye lwedisa omwana nambwa taata olugoye lwedisa mpa olugoye lwedisa kati munnange ng'omwana naye ajjayo olugoye olwedisa ng'alumuwa bwe yalumuwa yaluteeka mu kkooti mu kijaketi munda ng'afuluma ng'agenda kaakati mba neebasa omwana nga ajja maama wangi taata azze n'asaba olugoye lwedisa gw'omugambye kozi nkataamyamugambye kozi aluwako ye maama agenzaga kozi lwaki olumuwadde
Kwa kito ngambie, na fulumila na muna iti neziruka. Neziruka, na angamula beri kulusuza agenda, chenva muita. Nemu gamba soko wa yumirire, msanga. Kati wajia kwa ye, wate kwa jari ati zama gere, chicho ya gala. Chenva mba seho, mbala chintuwe chomporu kwa yiru omwana wange. Kwa yiru omwana o, ani arujina, koze nachi, wadru msarie, duwe njagaru orugoye. Kwenye sina rugoje, kwenye nati orgeru waku wadiru njagala. Kwenye kujanjama wange, umangina kujanjama mwana wange. Kwenye uvao genda mudwa lio kujanjama msuja. Otwala rugoje, obo otwa mtu. Kwenye wachi tutute mwana, otwala mwana, obo otwala rugoje. Obo wakendo kujanjama mwana. Nemunga kwenye sija nikuwa. Kwenye mtuwe, kwenye mtuwe, kwenye mtuwe, kwenye mtuwe, kwenye Uraji na naduka na agenda, na urugoye. Na urugoye na alutuwala ta walumu jiyako? Urugoye safu wala dumu jiyako, siyaduka na agenda. Uraji nila ni mkuma wa waka. Nyezi janga akaba paka waka na agenda. Kati, nze mama, ebinta vivyo nabiyo nabiyo nina. Nze obuzi uwe ufuna. Nto vivyo nabiyo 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 na ufuna obuvumu. Obwe baka na emu uli, na ufuna obuvumu obubeira maka. Ndambye musajja watera bi kutogola babali balowoza baina ke bakukola okusibira okusibirawo okumukusibira kokwegamba okubanga okyalina obuvumu obwo kirebe byonna byonna weebiri nze kyenneewuunya era bya bizibu atera bunnanga obigawo kigamba n'omuntu era n'agamba ati omulimba kakati mama nze kyembuuza omusajja omaze naye ebbanga ki emiaka ndiye mmeka emiaka ati okuba kwenye nako mawo okuba kwenye nako mawo soko siliseko umwana kwaji soko siliseko yu umwana soko emiaka angee na ngamba ngoze ogaseko jirije wa novela jirije na novela jirije ngoje wa soko kufumba jirije na tona noba walio mazeo miyake emeka kakati za chembuza ogundi omusajjo ebanga lyo mumanyide waje nto bao esebo ebanga lyo mumanyide olowoza kitufu ya gule byokola kakati okusinzira bwemba mugambye enzira mujanzi yabanziramo era zemba mmanyi yabigula kubanga tenga ne ngawa mugabo gamba nti nilasinza kubeera nono bantu era tobala totambudde ko kubuulira eranga nabo bakola ki nga weboogera bw'olaba nga waliwo ebintu ewaka byakolera ebitali bya bulijjo kakati pazi nga abikola siriiwo pazi nga abikola siriiwo kubanga olumu era okuvaayo ku makya nti nno era nti oba zijja ku mulimu mulekawo ate eddagala abaana lye baŋŋambye nno oba yaliteekawo mu mulyango oba neriba nerigwa oba biki kati mu mwezi guno oguwedde yagenda yagamba agenda mu kyalo bagenda kulima bijja kakati olwagira n'agenda kati bwe yagenda n'akomawo bwe yakomawo kirabika yajja nalyo n'aliteeka mu mulyango ng'oyingira kakati bwe bukyenkeera omwana yali ajjayo ku kateni okwoza n'aliraba n'agamba ye bino bulijjo njoza kateni zino naye nga tisibirabawo bino kati saali kati bwenkoma w'ekiro nga awenjula kati angamba maama wange bino waneeno bwe wabitaddewo bino ebi waneeno mulyango mulyango bwe wabitaddewo kyava ngamba wakabiraba kozi bujire tubiraba niye katiraba na wakabiraba nasi ngabo gama nti wakalabu kwa
mati kati wakalabu kwa ukuvira wakati kakati kati nzo chembu uza mama hala mwakuba netu waka yu wa yu noni kamu hala wajiste chembu uza alasabu ata chigambi wambu go walete vyo wambu go wa sadaka ya abana vo ufune sente usomese mutowo usawo ati betuwa mukakaza betuwa mukaza kaza nga tumugamba nga tubimugamba kakati olwagira yenga yegana kati bwe yegana kati waliwo muganda wa muganda abere ye waffe kakati olwagira naye namugamba owange omwana eno mukyalo bwati ne bwati nti ye gye bamuleeta ewaabwe wajegeabera nti ali bwati ne bwati oyo omukulu ate n'okusoma takyasoma ti ye omwana takyasoma kyokka na kino agira kino obwezi ti ate lumukubi ate biki kyava agamba muganda we ti oyo omwana nyina yamuwaayo nyina ye yamuwaayo n'abeewaayo abe mbuba ze baganda bange ne maama nange bunawaayo oyo omwana nsobole okufuna sente bw'ate mpeerere muto wange asoma omusawo ye bw'ati bwe yagamba muganda we bwe yagamba ne baganda be naye okimanyi abaana bagenda kukufaako bwe yagamba ne baganda be bw'ati bwe yabagamba kubanga era nayita ku baganda be ne mbakwira bonna essimu ne bajja bali bajja basatu bokka ne mbannyonnyola ne mbagamba muganda wa mwoyo naye kati lwaki abeewaabwe bo tebakkiriza nno taata ayinza okuba nga alina bye yakola era tebakkiriza era olutalo lwali lw'amaanyi nnyo kaakati nabo ne bafuna gye bantwala mbu kuwaabwe bwe bantwala kuwaabwe ne bagamba mulamu okuggyawo ekituufu tugende ewaffe ne batubuulira ekituufu naawe otutwale kati kuwammwe kuwwo oye yakugamba ebyo kwanza tewali buzibu tugende kati nga bantwala ewaabwe bwe bantwala ewaabwe kati olinga agamba mbu simanyi kubanga oyo omwana alina okufumba ekijjulo simanyi bwe yagamba alina okufumba ekijjulo simanyi afumbire baani biki olwo oli gye bantwala bwayogera era kitamuli kimuluma kiranzi kyonna wakula ekimuluma alina kufumala kufumba kijjulo n'alyoka awona simanyi kijjulo ani n'afumbira baani era byebyo byenna basabye embuzi akaro simanyi biki teterete kati olwongo omwami ayagala mbu omwana omu ajje bamukole ki bafumbe ekijjulo koze sibba munange nze navaayo sibikkiriza navaayo sibikkiriza era olunaku olwatuuka ne bagamba kati mulamu naawe nno tutwale ewuwo konze kale era olwagira olwatuukanga nange mbatwale ewange we nabatwala ewange twali twakatuuka bwe tuti abantu abamu baali mu layini omwami ng'atandika bwennyabo nze obudde bugenda obudde bugenda konze sibo gwe wasiseyo tusanzeewo abantu abali alinda bakuliki mbire naffe tulyoke tutuuke olwo ali ne baganda be nange nina abange ndinze waliwo n'omukulu wanganzirako waliwo n'omulala gwe bayita Kizito kati olwagira munnange nga tutuuka bwe twatuuka twali tetunnayingira nga batugambye tuyingire nga tetunnayingira twali tuyingira bwe tuti ng'omwami yeetandisa wano wawe mundese bwina bisi bino mundese wano simanyi omanyi kiitawe simanyi ekigozi jjajjawe Barunabba simanyi Barunabba jjajja Barunabba munda esewa wano akuigeza kwakuyalija ayo agize bisayomuikijabandiyaize atatamuse afudeere abuddeeri yami munda esewa wano munda ese akutte nagali akutte amafumu g'abandi agakutte kutaala akoze atya ayonoonya ebintu atabuse ayagala okukuba abantu kati bunange munkuuba omukono kati nfunaku mubi gwekona kuki nkuuba omukono wane nondoza nkukomerera baali bakomererawo ebbaati ne balyoka bateekako essubi kati mukuoba yali akusikayo oba muki ebbaati ebbaati ne limusala omuki omukono nga yeefudde alinyiddwako emmandwa ye
linyezwa kenamba akozaki abantu fenna nga tayagala bamulagule ndowooza era yali tayagala kakati munnange n'atabuka n'akola atya tugola kutta amafumu bannange tuddusa ensine yayogedde ani ekikasi kinakimanyiira kigamba mbunawaayo simanyazaayo mwana wange sinawaayo mwana wange nze jjajja nagamba olwayogera gifuna jjajja bbatu bebbeeka kigozi kitaawe mbwe simanyi kubanga nava ekikasi kikola omulisimu nyonga kirekamu omusajja nekigenda nekyenda bannangayotakwaragana oluvanyuma ne bamugira kaakati bagira ne bamusira emikwata ne bamukwata ne bamumwe basawo wansi ne bamukuba ne basawo wansi kati bagira ne bamugamba gwani mbusimanyi nzekigozi ne bamubuuza kati webabuuza baganda bamugamba gwoni obaddeki munnange tereera simanyi biki kati bagira nga ate naye abuuza mbu mwebaani afa ye naye ddala taata kigozi waakafa tonnaweza mwaka ottaka oyinza otya obutamanya mutaba batabani baabo olyoka obabuuze nti mwebaani kimwebaani abankwatako olyoka obabuuze obugaddeira simanyi biki ebizibuani gwemuleeta wano ani gwemuleeta wano mmwe biki yafudde akategeera kakati oluvanyuma abantu baddise bali eri bali nga bo bagamba mwe mmuleke kakati olwagira bwe yayitula bwati naagira yalaba nti oba ki yadduka emisinde ng'alina mbigere paka naleega paka ku kkubo bwe yatuuka ne ku kkubo n'emmotoka yagirinnya neyamuzza awaka n'atulekayo etegeeza yatya buti ekiddirira kyebagenda omulagula ndowooza kaakati baagira twali tulyawo ne baganda baganda bange nebaganda kale yewo katero gyomutuleza katera wana muganda wafe atabuse ayinza n'okuba oba abulidde nawaddusa agenze bo oba gyabulidde kaakati kofa waliwo ono muganda wange omulenzi nagamba nedda tabuze tannabula omuntu omulano nti obadira atategeera n'agoba kkubo lyokka gyokka eryatulese gyalazi gyagenze lwaki takkiridde emmanga eyo musiko n'agenda eyo kale tuba tulyawo ndoza nga abakubira amasimu nabo batambula omu nga bagenda kakati maama ne batulekawo golowooza saa zino kyekirina okukolebwa abula taata simanyi nakumanya kuba era ku byekunyonyodde era naawe simanyi nakyogenda kunkolera bikozi gwe naye mwenyininyini weesibyewo tovaawo ate gwe oyogera bingi nti gwe mwenyininyini naye wawako tovaawo abaana munnange abaana balwadde ate abo baana bawala ebintu ebikomo bakozesa ennyo boonooneka bafa kati omwana muto naye alinga omukazi omukadde nkugambye alinga omukadde ebintu bimuyonka bimukozesa bimuwunyisa ate si omu kale kandabe kyetugenda okukola ngenda kuddamu okukubireko kale sebo kale kale taata kyetugenda okukola ngenda kuddamu okukubireko kale sebo kale kati kwabo bonna bonna nenyaani nenye mukyala nenyaani because omukyala yandibadde at least affronting abaana be omukyala yandibadde afa nnyo ku baana be naye ate omukyala akulaga nnyo tasobola ayagala nnyo okubeera waka abaana mumyaka 19 otta future yo omwana mumyaka 19 ebintu byamuyonka otubeere ku kifuba kyonna twagwa alinga omukazi omukadde ebintu bimukozesa kiro na misana olowooza oyo omwana future yakyagirira myaka 17 guys mbabuulira teri asobola kweyagalira mu sente z'ekibi ekyo kyonki babuulira
you will enjoy today, tomorrow you'll be crying, and the cry will be even more louder. Ntokukaba kuba more louder than enjoying. I love you so much. Forgot my country. I respect you. Until next time.